cool lifestyle. Jebele ko jo kwa saganya. Nusubida olibulunji. Amanya nze waso ema lungabili jo kubanga tutu kwa saganya. Bimba temu wate kendeko. Ntuma katini kutu usako. Ngao wabitegira mpula mpula. Ngatu teketekela vana okugenda kusome nungenda kusome zi 15. Atugeza kubila ngatu kula follow up za stories. Ntuma kume ngamulia kutuzi zi. Kubanga bamu kumumina vana. Analaba candidates. Abasoma senior 6. Nepi 7. Abamba ana bamwe. Abamba ganda bamwe. Mikwano jamina bala. So tuyitubiwa gamba. Mwabagenda okuteeka abaana bano kusoma n'omanya kiki ekyokola na kiki government kyeyagala oba okitegeera kubanga okusoma kwa luno ku district kwa mateeka kwa biragiro tugeza okubanga tufuna formula empya ey'okusoma amidst embeera ya pandemic gye tulimu government yaisiza ebiragiro amateeka 30 agagenda okugobererwa abaana mwenna n'abazadde n'amasomero bye bagenda okukola okusoro kubanga olusoma lwa tamu eyokubiri lutandika ngenda kusoma ezi 15 bino byonna bintu ebijja okwetaagibwa okusoma okusooka kuba okusoma to be safe at the same time ensi egende maaso ekisooka mujja kunzikiriza nga some muko wano kuba mangi siyinza kubanga ngalina mu mutwe gwange etteeka erisooka amasomero gonna gateekeddwa okusalawo abayizi bonna abave waka baberenga abana bonna balina okuŋŋalira mu bisulo lyetteeka erisooka ku kyensomyeko wano balina okubanga babeera ku ssomero oba okitegeera etteeka eryokubiri ligamba abayizi abali mu kisulo tebalina kutabagana n'abantu bonna bava bweru kitegeeza teri kontakiti yonna obanga mulingidde ekisomero olina okimanya nti omwana w'omuwaddeyo tagenda kuddamu ku meeting ya muntu yenna ava bweru bw'ali simanya gundi genda okyalire gundi tebijja kukirizibwa. Then abayizi abekisulo tebajja kukizibwa kuŋŋaananga. Social distancing ne mu ssomero erina okubeeramu. So siba nakutuula mbu ate siba tugenda kudiscussinga, siba tuli mukuba mbeekulo nga mukuŋŋanyidde ku ttebe emu mulekaaniraawo. Etteeka ligamba abaana buli mulina okubeera nga bebibye mu kiraasi oba ku ssomero. Tewali muzadde ajja kukirizibwa kukyalira muyizi ng'ali ku ssomero. Ekyo mukitegedde. Twala omwana ng'omanyi togenda kuddamu mukyalira. Etteeka erimu ku lyaweereddwa. Eryo tteeka lya kuna. Eryokutaano ligamba empaka empaka n'emizannyo. Mizannyo school tournaments, football, kala inter-color competitions tebigenda kukirizibwa kubeerawo. Oba okitegeera ebyo byonna byonna biweereddwa. Abayizi abaana abakomyewo mu masomero bonna balina okutandikirawo okusoma. Si bya ate simanya bazze batuule simanya bakole batya. Abayizi bonna abazze ku ssomero balina okutandikirawo okusoma. Oduwa ku ssomero mutandikirawo ne syllabus we yakoma. So sa te kulinda te mwezi ate simanya biki. Musooka nga mu biti ng'obudde. Then ekirala buli ssomero lyonna liragiddwa okubeera n'omuntu avunaanyizibwa okupima temperature. Temperature guns zino okubeerawo ku ssomero era nga buli ssomero lyonna lirina okubanga bino libirina. Temperature gun erina okubeerawo. Then walina okubawo n'omukugu agenda okubanga amejjalinga temperature gun eyo okusobola okubanga apima abaana bano. Then etteeka ery'omwenda ligamba tewali ssomero likkirizibwa kusomesa baana mu luwummula. Bwe munaamuwa obudde mu December 18 tegenda kubeera bya kusoma simanyanga holiday work simanya biki biki. Mwina kubeera nga muddaka. Okitegeera okusobola okubanga bakendeza ku binaabeerawo. Then buli ssomero liteekwa okuba ne program entegeka obulungi okusomesa abayizi ku nsonga za corona. Oba okitegeera. Mwina okubanga abaana mbajjukiza buli kanaku corona kye ki, amateeka corona ge galibwa, SOP kye ki, abaana bano basobola okubanga ebintu ebijjukira day by day. Then amasomero gonna agagenda okusooka gagenda kusobola kulambulwa n'okakasa nti balina obusobozi obusomesa abaana. Oba okitegeera nga tebeeryanaganye. Abaana amasomero gonna inspector w'essomero ba DEO district education officers mu bitundu eby'enjawulo balina okubanga balambula amasomero gano ba inspecting ba twitter mbajjukirayo balambule bakakasa eddala abaana bano bali seefu banaasoma nga waliwo social distancing oba etteeka ery'ekkumi n'ebbiri ligamba nti mu kaweefube w'okugaziya ebifo abayizi bye basomera ebibalirwamu n'emmere n'ebirala. Muina okubanga mugaziya ebifo byonna abaana bwe bagenda okusoma bwe basomera bwe balira emmere ne bakolera ebyabwe. Kitegeeza effumbiro lirina okubeera nga limala si kwenyigiriza ku layini n'ebirala. Etteeka ery'ekkumi n'esatu bagamba nti singa essomero lisangibwa nga teririna bibiina bimala baweereddwa amagezi okweyambisa ebintu nga weema.
singa mbeera nga muli wafunda ng'ebina ebira tebimala muweereddwa amagezi okuteekawo ziweema oba tents abaana bwe bagenda okusomeranga kuno kwe bayita okusoma 2:20 bwe tugenda obeera etteeka ly'14 ligamba nti amasomero era galagiddwa obuteeyambisa byuma bya mulembe nga essi okufuuwa empewo oba faani essi faani tebikkirizibwa ku ssomero lwaki olw'ensonga nti bikuba empewo ate ekiwuka kiba kisaasana mangu ndowooza then etteeka ly'15 ligamba nti abaana balina okusooka okukeberebwa ebbugumu nga baakatuuka ku ssomero awamu n'okunaaba mu ngalo ne sabbuuni abaana bano balina okukeberebwa ebbugumu nga bwe bimanyi kunaaba mu ngalo okusanitayizinga n'ebiranga tebana kujoyininga bannaabwe then buli mwana alina okubeera ne masiki ebikka omumwa n'ennyindo ekiseera kyonna ng'ali ku ssomero ekyo mukitegede masikisi zirina okubaawo nga zibikka emumwa n'ennyindo obudde bwonna etteeka ly'17 ligamba kyokka amasomero n'amatendekero agalina abayizi abangi ennyo balagiddwa okukola enteekateeka abayizi abamu basome ku makya abala basome akawungeezi tugenda kusoma mu bintu bya streaming ndoza mbitegera osomako ku makya abala ne basoma akawungeezi ekyo nakiranga kirabire ku somero ki luzira ss ne kati bali bakirwako ekyo kiri apulinga ku baana ku basomero agalina abaana abangi nga Mengo n'abalala then etteeka ly'18 ligamba ku lw'obulungi bw'okulondoola obulamu bw'abayizi obulungi essomero liteekeddwa okufuna omusawo ajjanjaba n'okukebera abayizi mulina okuba ne dokita oba nansi mu bitegeero ebyo abakola kwezi ensonga etteeka ly'19 ligamba nti ebifo ebituukirwako abayizi okugeza nga bayingira ku ssomero n'okugenda mu bibiina ne mu bisulo walina okuteekebwawo enkola esobozesa abayizi bano okunaaba mu ngalo kitegeeza buli ssomero lina okuba ne zino sanitizing cans buli womu 20 ligamba litya buli ssomero lirina okuba n'ekifo ekyotongodde bwe bakuumira abayizi ababa bateebereza obukwa n'obubonero bwa covid bwe mulaba omuyizi nga yasimula yasimula asinizinga ebitajja yeetyamula mulina okuba ne siikibbe we mubakuumira aba covid amasomero gagaaniddwa okwongeza fiizi era ne galagirwa okukwatagana n'abazadde bunnambiro teri kulinyisa fiizi eteeka gavumenti eryogeddeko then oluvannyuma lw'omwezi gumu ng'amasomero gazzeemu bajja kwekenneenya obusobozi bwago okulaba engeri gye banaaba beetegeseemu balabe oba basobola okukkiriza abayizi abakyali awaka nabo okubeegattako after one month tujja kuba tumaze okulaba save oba amasomero gasobola okukostinga abayizi abalala abagenda okujja next year akomukategedde bulungi then bagamba nti singa omuyizi azuulibwa ng'alina covid essomero lyonna lijja kusooka liyimirize okusomesa bazuule bonna ababaddeko n'omulwadde batwalibwe mu kalantiini nga tebannaba kuggala ssomero lyonna oluvannyuma lw'ennaku 21 essomero lijja kukkirizibwa okuddamu okuggulawo wano waali wakulu twakyewuuza nti singa abayizi basangibwa nga balina covid-19 ki ekinaddako etteeka muliwulire bagambye nti singa azuulibwa omwana omugwati ng'alina covid mwenna bajja kusooka babaggale ennaku 21 z'ewiiki 3 ng'essomero terikola ndoza mutegedde then buli ssomero lirina okubeera n'akakiiko akalwanyisa covid nga kaliko omuyizi mu buli kibiina era nga kaliko n'omusomesa akulira akakulira okitegera balina okukola lipooti buli lunaku ku bibadde mu ssomero mulina okuba ne komiti erwanyisa covid oba task force eyo then enkola y'abasomesa ey'okusomesa abaana mu masomero agawera mu kiseera ekimu erina okuyimirizibwa omusomesa alina okukkiriza n'alonda essomero lyagenda okubeeramu ekyo mukitegedde amasomero mangi tegasobola kubeera n'abasomesa bano tegasobola kubeera n'amusomesa ne gambeezawo 24/7 kyentegeeza Monday to Sunday era abasomesa abasinga ajja n'asomesa anaafunayo ekyesatu n'agenda ne bamuha ekyebiri nadde waddako ne bamuha ekyetaano n'agatta olunaku ng'alina emitolo gye nga 10 kitegeeza nti omusomesa abeerawo ng'alina amasomero 5 ku 6 g'asomesamu that's the way they survive naye kati bagambye nsooka embiyimirizeemu olina okulonda essomero limu erinaakola ki erinaasobola okuba nga ligira likusasula ekimala ekyo kirina effect nti amasomero agamu agatalina sente zimala awo gabale gafunirwa omukisa ne geyambisa ku basomesa bava ebuddo
abava ku Central Lensi, abava mu somera ka Kempe. Najja abava nga asobi somera nga katumu chazeko na kulumu wiki. Ajja kolechi, kwazi nenda somera nga musomera yaffe. Tuwaina nga basomesa nenga mbula bake dachikana. Okitegeera nga babbeeyi nnyo okumaintaininga naye nga bazze eddakiika ezaana mumukozesa ne muutilizing nga ne mufunamu ekirungi naye kati etteeka lizino lizze kati awo sima kye tuliko nze wa Sulemani.